doctor wa Ugandan lifestyle nze siga wa Mureshit. Ajita ku 07 09 8052 kujanjaba bulwadde bwa ulcers, pressure, sukali, omugejjo, amannyo agali bwe bibuka kusana mmwe abasajja nkusaidiyo mu kisenge atebitambula bulungi. A minister wa finance Matia Kasaija onono na yaziza ya mabati. Amabati hizo kwebuza bagazawa. Bagaza mu office of the prime minister. Iranga stowa yabwe elimu gana amabati esangi wa saidi zao enamambe. Nono, yali bade omumyuka we wa minister omubezi wa finance amunikiduwa nga Amos Lugolobi. Ye nejebuli eno alimu komera. Katika kati ono tiyabili nze agame nange kankomyeo agange sikubanga nange banjora. Kali, embera bwetyo bwe badde. Kwanji. Kididi oba yogwenda nyini mwana wa Gulesika ni bambi omuza. Omwana wange. Nakubidde simu noziza bitu byekisiru. Musimanyi omwana wange. Na hii ndi Masaka nzina. Simanyi mama wange yali muzinyi. Ne tata wange yali muzinyi. Chovola banzina. Ndi Masaka ambu nzina. Gulesi kani ampiti entebe nzina. Bichili yonyongamba kaka kididi kumanina. He? Obaye tuli mukuno onya serious tata wa mwana wa Gulesi kani. Abudeyo musimanyi ye. Yezi. Yezi. Omwana ya afanana. Kididi. Neyo kufana na ukwabana watu si Uganda. Asobola nofana omuti enomula. Neru lieli luozo omwana wange. Simanyi ndi Masaka nzina. Simanyi tata wange yali muzinyi. Musimanyi lorulimba waluita muzinyi. Nimuga kwe nze tuonziza bitu ya chisiru. Amone siri ya simata unkukubide olega lutwe. Kididi njo kukube jinja. Tukolewe tuti. Njo kukube jinja kididi siri ya simata. Jaja tukolewe tuti tuge. Odembi ya chisiru. Grace kani akaba. Tunoonya tutandisa okugatta omwana oba afaanana ono oba afaanana kuba Gulesi katubuulira kituufu oba yali azibiridde teyeetegereza musa yawoomerwa yawoomerwa nenge omwana wange vambi ekisiru oba omwana wuwo genda otwale obuvunaanyizi Gulesi yogera tata tugende ku DNA jeyo munnange ebiseera ebisinga ebizibu bijjira abatabyagala omuyimbi Grace Kanga yakamalirizo kola live ku social media nga complaining agamba nti abasajja ababazaalamu abaana mwandigeze maso n'okubeera nga mubawa obuyambi oba toyamba ye wabula oba oyoyamba oyo mwana gwaba yakuzaalira munnange munnaku eyekitalo nga agamba nti ye ne ku show tebakyamuyita ne bwakola atya teri n'omwayinza muga munnange jango ime kwe mitwali itano. Kati, ye, mubigambo bi, alaganti oma nono wa Prince Oma. Nono Prince, chitegeza omulangira. Chitegeza anti, Prince Oma, mulangira. Ndoza mulangira saidi zeyo. Usoga. Ono, gena semba yo kufuna anti, yali asala kugena saidi zeyo mungereza. Kusobola kulaba nga, asoma ebya music, then amalirize. Akome wanena tukubye omuziki omusunsulemu ayagala tukubye omuziki omusunsulemu katika kati Grace Khan yasoka nayagalako Jovan Luzinda from the New Eagles Grace Khan napepe yako ne kojja kitonsa kati Grace Khan agamo mwana ya mzala mu Prince Oma. Waliwono omuyimbi yaliko dansa wa moti au mudeniu amalula amanyikidwa nga kididi. Ononono yayimba akayimba sente nina. Kati kididi yagamba nti omwana wuwe. Era nti woteka wali ekifaananyi ky'omwana naye n'omuteeka wano bafaanaganira ddala. Ne wakubadde nti ekifaananyi si Luganda naye alumiriza nti omwana oyo ekimulemesa okumuwa obuyambi lwakuba nti omuntu gwe bamugabira alina akasente kati ne takiyinako obuzibu bwe muba nga mwamuwa omuntu alina akasente naye ng'omusaayi gwange agamba ye takirinaako buzibu. Kididi nonno agamba nti nga tannafuuka serebo nga bwali
yali muzinyi, yali dancer, era bwatyo mwogezaako okuzinya mu video ez'enjawulo mwe mwali ne Grace Card. Mu mbeera bwetyo agamba bagenda masono okubeera nga bakwatagana okakkana nga basse ekyama. Era agamba mu kyama kinono kye batta mwe mwava omwana oyo omuto. Agamba omwana oyo omuto eyazaalibwa mwana we. Era yafunisa Grace Card olubuto nga tannafuuka serebu nga bwali kati. Ngensi temumanyi nnyo kubanga abali bamumanyi nti dansa wa moti baaliyo. Kati kakati agamba omwana wange. Era yonna Prince Omar Joli beera yongo okimanyi nti omwana wange nze kididi. Era omwana anfaanana ne we tugenda ku DNA. Okumanya nga mumalirivu mweteefuteefu okugenda ku musaayi. Nga Prince Omar waali, Grace Card waali, ng'omwana waali, ne Kididi nga waali. Ne wakubadde waliwo omusaayi oba DNA yasooka okukolebwa, yagamba naye ayagala DNA. Ayagala akakase ensi na buli omu nti omwana oyo we. Era agamba Grace Card akimanyi nti omwana wa Kididi. Nti ne wabeere ne bamugamba omwana nga yafaanana kitaawe. Mbu amukubira kasimu n'amugamba munnange bagamba omwana akufaanana. Newakubadde nti ye Grace Card abyegaana agamba ne Kididi ng'omuntu tamumanyi. Nze Kididi simumanyi biki bye mungamba. Grace Card muyombi mulungi. N'ennaku zino abadde akkakkanyeemu. Kubanga emabegako awo bagenda nga maso n'okubeera nga bavuma omwana we. Era n'avaayo n'abatabukira. Naye katulinde tulabe gye binaakoma. Omanyi tewali wava mukka nga tewabadde muliro oba nga tewali muliro. Tulina kulinda. Omuntu ayinza okuva mu bbanga ne yeesiba ku mwana nga tewali kyakolebwa. Kididi agadde kwa ssaawo njage mutuuse ku bwongo waaba aginywa. Mwenge gwe gumulinnya ku mutwe waaba agunywa. Kiki? Kale tuyinza okuwayiriza enjaga n'omwenge naye ng'omusajja ayina ensonga ze. Naye mu mbeera bw'etyo ye yavuddeyo n'alumiriza nti omwana Grace Card gw'ayina we. Kale nze Ssegawa Mureshid.